Okimanyi hit ya Spice nze nasemba owuliranga ko eri yali sirira ejula. Najikola mu concert. Okitegera. Kakati zino endala zonna ezizeeko toziwulira ne wabaddewo internal conflicts ne Roger ne wabadde akyaliwo nga bakola ki? Okimanyi Roger yawukana ne Spice. Naye nga Roger tayagala kuwulira ng'onyuma ku Spice. Nga onati amanyi bayinza okuddamu ngera akutangira. Ojjukira oba nali nvaawa. Waliogeze kuziika nakubira nga tokwata nankubira. Nangamba gamba nambe mwakwate simu yange njogere naye. Nali sigenza na kuziika. Wali togeze kuziika. Nali nva Kiboga. Wali ova Kiboga. Mu campaign. True. Nujjukira. Wagano kwate simu. Yankubira simu ekiro wona nga ndi Kiboga naye nga nayogedde ku Spice bakki. Nzijjukira. Nankubira nga tuli mu kutama naga lwaki tova ku muyimbi wange. Naye nga bayakukubira ne mugambo wayi Roger akunoja kwate simu. Ne ngamba wedde ankubira naye nga sagala mukwata naye kaleka mukwata. Naye nga bayawukana dda. Roger yaŋŋamba ebigambo. Naga lwaki weesonyiwa omukazi? Weesonyiwe Spice. Togeza naye ng'olaba afera naye nga ffe tumanyi ekiri munda. Era nali mumenyefu omutima naye nga naye mwana. Roger mbutufu ng'ayagala nnyo Spice. Ofa ki? Ng'ayagala nnyo abeere bulungi. Ng'olaba kufa kwonna kw'ateekawo Spice abeere buki? Bulungi. Naye ng'ebyo byonna twabitegeera dda ffe. Okiwulira? Kakati time we yatuuse eno gyeri. Abulaali obulumi Roger bw'alina nange nandibadde nabwo. Bwali tulise n'okaaba. Gwe sayidi y'okubeera nga ya muzimu. Gago buli abakoze ebikolwa go bawolereza. Ye sayidi y'omuntu okubeera nga ya muzimu. Ate osobola okubeera nga ya mwoyo. Nti omusajja era nga yo omuyita mugamba jangu oze madanga ga ayase bantu samuwolereza. Abo baloya gye bali. Ze nyina baloya mikwano gyange. Tasobola kuyimirira mu kkooti n'awolereza muntu yasse baana. Tasobola. Era yagamba naggana ogusagwoza. Si lwakuba tamanyi mateeka. Agamba nyina ya sayidi yo ya bwaloya ya buntu. Otegera kye nkugamba nyina loya mukwano gwange Kanso Jeff nyina Mutayomba nyina Kanso Mutayomba nyina Kanso Fahad tebasobola kuyimirira misango gya kisiru bwe gityo wassa omuntu wakutemya abaana ate n'oyimirira mbu simanyi bampolereze defilement rape kuwolereza ki obujulizi bwe buli olepinza kana ka myaka ena nga bakuwolereza bampolereze kati ddala obaako ki omusajja omukulu n'olepinga kana ka myaka ena n'oyimirira mu kkooti noga nti bampolereze waliwo ebintu ate waliwo ebintu olumu ebyokuwaayiriza bye tugamba nti kino bakyekenneenye nga n'ensi yonna ekiraba bakyekenneenye nga gwe bateeka ku Besigye nga byabufuzi Kizeni Beki bo bwe bamuwa empale ya muntu wa fuuti 6 ne bagiwa omuntu wa fuuti 3 bali basobera akole ki empale yali ngambe mu musaasire bambi yali amanyi agenda kuzaala balongo era ki yali amanyi kati ayinamu omwana omu mu lujja era sekajja teweesunga abamukomedi bwako kaveeko ayina mwogo naye musabira Katonda bambi asuluke bulungi bw'abanga ayinayo essanyu eyo gyali tewali mutawaana kuba n'amiri gyali And there comes that very Dala kwe muka
Mukama Katonda w'amawanga erinnya lyo ly'amaanyi erinnya lyo ly'amaanyi omukono gwo gw'amaanyi. When you start blessing others, Lord, start with me. Open my doors, release my destiny. When you start promoting others, Lord, start with me. Olunaku luno lwakedera nga nkwebaziza newe biri bino obimanyi nyera ngutegeera nnyo yegwe yansuubizaye buli gye ndikwata ku kirabo mukiza kitange era nosuubizaye buli we ndirinya nga wompadde omukwano kadi nfuluma kitange ndi mugumu kuba wensozeeyo ab'emitimba batega mukwano ebamanyi titwabaguddemu. God, I'm still counting my blessings for all that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time. No more limits, I'm free. You prepared destiny. On the next session, which I had told you about, that's for the curtains installation, which was our next part. For our curtains, this is the net. We are done installing it on the curtain rod. Okay, tuli ku The Truth Media, go subscribe, follow. It's a Thursday tuba tuyisamu wano nenambemu katini butini naye ng'ebintu biri serious, ebintu byatandise dda okukaawa we twogerera ssaawa zino ebintu bikaayidde ddala naye nga tutandika obasooka weeyanjule. Abatulaba n'abatuwuliriza tubalamusizaako nnyo buli omu gy'osinzira okutulaba. Nze nnambemu nga bulijjo buli omu gy'osinzira Air Trends Saloon Kabalagala. Ntwale e Kabalagala ssebo. Tugendeyo? Ntwale e Kabalagala. Azeeyo. Olwokuna olujja tugikolera Kabalagala. Yes. Air Trends Saloon weeri banaye twaze Kabalagala mujje mutuwagire. Amiina. Mujje mutuwagire nga bwe mukiwulira. Buli musono gwa kaviiri. Ate kati bano abaana abasala. Alalala bavudde Cuba. Bacuba. Abadde bapangisibwa kusala America. Ya Rabbi. Bavudde Cuba. Awe tuze. Siba na Uganda. Awe tuze se. Abaana abasala. Nino omwana agira masini ngalinga atavuga emmotoka n'egireti n'ekola design n'engamba Katonda waaye. Abaana abasala enviri ku Air Trends Saloon. Gomanyi nti nno bakusala. N'ofuna n'ekyenjawulo gomanyi lwaki Shatibu yawangula. Beba musala. Yasalira akaviiri. Yasalira ye. Kati Shatibu bayi yakasalira wamba tugezeeko. Kayembe kachungwa tu. Makanimu. Je yasalira akaviiri. Gwe Mick Wine avuga kuva bunaayira. Jakasalira. Najje. Kati gutezo omuntu okuva eri emagere. Akaviiri n'okasalira. So Air Trends Saloon mutufudde. Otusi. Air Trends Saloon weeri nnyo bannange. Abantu mugende muginoonyeko ku TikTok kweri mugende emiwendo gyonna giri affordable prices. Okay. So mugende eyo. So kale awalala bannange abantu mwenna. Kati mudasa batalina budde abali bize abakola ki tuyina online shopping o online shop bagita Kibuga. Kibuga ekola mu ngeri y'okutuusa era ngenda kubuulira lwakuba nyina akantu sikalese nali kulaza akantu akafumba amagi mu ddakiika 3 yes na nnyingi kagenda mu masannyalaze n'oteekako amagi obagabanga 8 kavacuum ne gayitamu steam negajjirawo ate nno kali ku bbeeyi rayisi emitwalo ku kikuubo by the way emitwalo ng'ebiri ne sente ezigwamu okafuna
okedde ku makyoli ku bwangu abaana bagenda ku era nze ngenda kugamba omwana agana giryokya ng'ate lidde mu ddakiika emu nange navuddeyo nako tatagiwoomya bakayita simanyi egibiki navuddeyo nako nenga nange bannaye bakampeeko era nyinawo omwana nimugamba soka bakateekamu awo tulabe nti omwana akabidde gyayagala ddakiika ejo sobane mugende ku kibuga Isan online shopping kibuga ate tulina n'ekintu ekirala senga baleeta ekintu nga tokyetaaze your return mu order etali gye wakoze bane oba okola order gigenderere naye senga tuleeta order nga press ya order yo si yeeyo tukizaayo era tukuwa essaawa 2 mu ezo ng'okyekenneenya ate tulina bye tuleeta ne tukuwa essaawa 48 ng'era okyekenneenya bw'oba oli wano mu central mu ssaawa 24 ekintu kiba kyakutuuseeko dda working time bw'oba oli out of Kampala tuwa essaawa 48 nzena ku 2 yes kati oba tunuulidde kibuga engeri gyekolamu ebintu byayo era yagondeza ddala bano abantu simanyi kibuga eyina stores ez'enjawulo offices osobola otuga nti mujja kukintuusiza waka naye mukiteeke ku offices zammwe eziri Entebbe ku kibuga nze bwengenda oyitira nga ava e Kampala nkisanga awo nkipiikinga awo osobola okugamba nti mukituuse waka adresi bweti kubanga waliwo abatutuma nga terina adresi naye ne tubagamba nti tuteeka ku waluwa baasi tuteeka ku linki eggulu woba otusanga woba ono n'ekintu kyo embaale tuteeka wano kati buli muntu ali gyali gwe totya nti oba ntumya kyalayisi nti ate ndi wano tuyina lutusa ez'enjawulo ezitambula nti wano package zigenda ggulu zino zigenda bweziti zino zigenda bweziti kibuga mugendeewo ku muganzi wazza ayagala okumanya ebisingawo ate osobola nawe okuggulawo noba ne kodi yo kati nga wano noyiriba ng'osoma kodi yo nti ayagala ogulagula kozesa kodi bweti eyo buli agulako ofuna percentage oyinza okuba tokoze ng'otudde na waka naye nga gw'oyiribira kibuga w'olanga kodi yo naye mu kibuga kati oli wakosa kodi yo oggula oyinza okwesanga omwezi ng'ofisize $50 oba akakadde kati kyengenda okukula bwe tuva wano oba enkya njagala ngende ku kibuga nzigulewo webale nnyo nga bagulira mu bw'osoma kodi yo buli atekamu kodi yo wali ng'agula ebintu oba na pressinga order yo bagimutwalira naye order eyo gw'osigazako percentage oyinza okukola 5 oyinza okukola 4 oyinza okukola 2 bano bannabulwa mirimu mugende mwenna mu pressinga ku kibuga kiriya naye ngaawo nawe tukyali nyingira kubagamba tulinawo cleaning service ngoba oyagala ocleaninga oyagala okwelongoosa tucleaninga amakampani tucleaninga amasomero tucleaninga amalwaliro amaka sofa sets tufumigatinga babayita ba Crown Cleaning and Fumigation Service abo bakuyamba mu buli kimu okutereeza buli kimu ennyumba yeewedde batereeza nnyumba yokka ne compound gwegambe amaka nti gwe wookera ku makya n'ogamba ennyumba yange ewedde naye amaanyi agagenda okulongoosa ngiyingire awo bo weebagiramu bakugamba nti kati feka tukulongooseze gw'oyingire buyingi tugikuwe ng'etemagana bano bankola Monday to Monday n'ogamba naye sirina budde bulongoosa n'olwesande lwempumulamu mbankoyo nebalekereramu nga bajja balongoosa ewaka nga washalina nakati olina abagenyi bajja oba babadde n'abagenyi bagenze waka buli wamu kiddugadde amanyi tolina abo Crown wegiramu so aba Crown bakugamba enamba z'essimu zaabwe kweziri okwo bagenda buli party ya Uganda bagigendamu bacleaninga they are good at what they are doing gwe beesige ojja kukkiriza nti naawe ojja kulabawo enjawulo mu bintu kugambya amasomero malwaliro bizimbe factories companies tebalina kye batalongoosa bafumigatinga gamba amabaati abantu balina amabaati nga gaguba naye nga ku kyalo buli omu ebbati litukula eriryo awo ng'ate aba Crown cleaning services we bagira ne balongoosa n'osigala ng'oshana na bwot abantu kyako tibayisaamu mpola nga bwe tugenda mu maaso okay namba emu tutandikire ku keesi egenda mu maaso olunaku lwaleero edira eyinza okutandika olw'okuba nti nno tubadde n'obuzibu bwa enkuba etonye engeri gyeri nti no kooti y'abantu it's a public court
we bagitadde enkuba yalere badde y'amaanyi nnyo tegize naye olunaku jjo we lwazibidde mwabaddemu ensonga 2 ku 3 esooka ensonga yabadde nti omutemu owedda buli bujulizi baleeta ng'aseka abantu ne banyiiga era nalabyeko abantu nga beesungusula nga bava ku venue akasajja katusekerera busekerezi bwe mukawa mineral water waliwo ka vidiyo akafulumye simanyi wakalabye ng'omusirikale ajja amugamba empewo tekufuuwa lwaki tosiba ejjaketi kwegamba ng'okuwembejja nakalabye actually sijja kwogera tiktok ya mwana bayinza okugenda ne baginoonyerezaako naye ne kusita siina akalabyeko abamu ku batiktok abakyali bange yakataddeyo abadde ku gundi gasebo omusirikale amusaba asiba ejjaketi empewo ereme emufuuwa tebaakomye okwo obujulizi bwe baleese yasasulira ku mobile money 19,000 baabugobye bagambye mbuno ekipapula kisobola okuba kyakunnansi okuleka nga baleese akulira MTN najja n'akakasa kitegeeza ne risiiti y'essomero gye baamuwa banfu yabasasula kimuno ke mumuwe risiiti okitegedde singa bagoba payment terms ze wakozesa kiba kitegeeza risiiti gye baakuwa banfu njagala tutandike ku musango gw'eggaba ogw'abaana abana abattibwa omusajja ebintu byonna ebintu ebigenda mu maaso biraba bulungi nnyo nambeemu ebintu bitambula naye omusango gulabika tubadde tumanyi Friday ng'ogenda kuba gusaliddwawo naye kirabika tuyinza okuyingira mu wiiki obujulizi obwasooka omukyala nga nnyonnyola yannyonnyola 4 n'akaano omusajja ono yajja atya ku ssomero abasinga obungi simanyi bamwabulaba yes nti omwami ono yajja eggulo limu naye dde tubakubamu ebituli n'ayimirira ebweru wa geeti okutandika okwogera n'omukyala oyo omukyala ayitibwa Fiona Namutebi naye after ng'amaze okuyimirira naye okwogera naye n'amubulira n'ebyetaagisa omwami yagenda okukomawo enkeera yes enkeera bw'akomawo yajja n'akasawo mwamwali mugamba nti muli engoye era ne bamutuusiza ne madaamu eyali mu ofiisi yali akulira okuligestalinga gwe bayita Miss Odongo Odongo yali gestalinga ono nga Namutebi wali akola ki alaba ngenda kubuulira mu nsembi waliwo ebintu bingi ebikolebwa mu ngeri y'amateeka amalungi oba amabi ddala bujulizi ki bw'oba okyanoonya ku musajja oyo bakyabunoonya nakati onoonya nti si ye yatemula onoonya nti abaana tebaafa onoonya nti si ye yali ku ssomero oba ogamba nti bali bettira abaana baabwe kuba olwo nego bagambye tuwa obukakafu nti omwana wuwe yafa omukyala amalazirika omujjukira kubanga oli wagamba nti omwana wange yafudde n'omugamba olimba tuwa obukakafu kyova olaba nze kugamba abantu abaasoma amateeka balooya abo baba baakuguka mu kumpanya ekyo siba okyogera nze buli kanaku nkyogera baba baakuguka mu bukumpanya their role is kukumpanya era ngenda kubuulira kubanga waliwo abaasoma lo abalungi mwe bali naye lo eringa paati ya muntu kulinga kusaba oba mubiri gwa muntu nga bwe gutambula nti oyinza okulondako nti nze ngoberera setaani era ngenda kukola bibi gwe sayidi y'okubeera nga ya muzimu gago buli abakoze ebikolwa gwe bawolereza ye sayidi y'omuntu okubeera nga ya muzimu ate osobola okubeera nga ya mwoyo nti omusajja era nga yo muyita nomugamba jangu owoze madda nga yasse bantu samuwolereza abo baloya gye bali ze nyina baloya mikwano gyange tasobola kuyimirira mu kkooti n'awolereza muntu yasse baana tasobola era yagamba naggana ogusaguoza si lwakuba nti tamanyi mateeka agamba nyina ya sayidi yo ya bwaloya ya buntu otegera kyenkugamba nyina loya mukwano gwange kanso Jeff nyina Mutayomba nyina kanso Mutayomba nyina kanso Fahadi tebasobola kuyimirira misango gya kisiru bwe gityo wassa omuntu wakutemyetemya abaana ate n'oyimirira mbu simanyi bampolereze defilement rape kuwolereza ki obujulizi bwe buli olepinza kana ka myaka 4 nga bakuwolereza mubampolereze
kati ddala obaako ki babawolereza omusajja omukulu nolepinga kana ka myaka enamira mu kooti noga nti bampolereze waliwo ebintu ate waliwo ebintu olumu ebyokuwaayiriza bye tugamba nti kino bakyekenneenye nga n'ensi yonna ekiraba bakyekenneenye nga gwe bateeka ku Besigye nga byabufuzi netugamba ekyo kyekenneenyezebwe niba waliwo kyolaba eki ono si munnabyabufuzi sikikuba gavumenti mu nsi yonna yesinga okuwaayiriza gavumenti mu nsi yonna yesinga okuwaayiriza etya gavumenti yakunoonye ne bagamba nti gwabadde atema abantu e Masaka naye ng'eno nase girinya abadde abeere Kawempe nga ne basembeyo okutema abadde Bweru eno nase Wanyana w'e Makindye naye nga bavunaana bakutema ab'e Masaka. Gavumenti mu nsi yonna yesinga okuwaayiriza gavumenti esobola okuteekako ekintu notunda n'ogamba kyolwe bavunaana Besigye okusiiga omwana siriimu ate yali omukozi we n'amukwata n'akola atya ebyo byonna ne tuyitamu ne bibeeraawo kati gavumenti yo mu kuwaayiriza oyinza okugyewuunya nti omuntu yazenezi Bennett nnya entwitinga gye bamutwitinga eyayambala akakofiira bamuvunaana gwa treason atwewuunya ono bamuleeta ali free gundi bamuleeta ani owegomba Muwanga Kivumbi bamuleeta ate yaba ati kati kamula kubuulirako mwami Dayasi otegere bulungi kye bayita gavumenti oyinza okuba okyagibuusabuusa kati omwami ono omukyalo oli eyanyonyodde gwe bayita Namutebi yanyonyodde buli kimu amazima gali nti twalabye ekyabadde kyetaagisa ffe okulaba okitegeera n'amazima gabadde galabika mudde tu jo omutwe we gwamulumye ne bamuzaayo ne batandika okubuuza ebibuuzo ebirala tubuulire zaali mita mmeka okuva wali okutuuka omutemu weyattira tugeraageranyize kale olwo tebamutya omulemu omutwe gwone kakati obuuza otya omukyala atamanyira bya mita gwowaleko obujulizi mu kooti nti zaali mita mmeka era atuuka okugamba nti oli yagamba zaali 2 ate wano tulabawo 3 teyali yeye nambe munyala nkubuuzayo ekibuuzo kimu wali obaddeko n'omuntu okumala essaawa 3 olina gye nakubuuza obadde ne gundi nti ye abadde ayambadde atya nga tosobola nakujjukira we yabadde ayambadde kati omuntu eyali kisobokangabwa eyawona n'okuttibwa gw'obuuza mita okimanyi nti omukyalo oyo senga abadde mawanga g'ebweru yali badde aliwo bayita batya abantu ababudaabuda abantu ababazza obwongo munomu teyali badde na mukooti yali badde ku basajja badokita bayita basayiko abasobola balina engeri gye babayitamu nja kubuuza nnyina mukwano gwange musawo we Minnesota bamuyita Olivia nja mubuuza balina engeri gye bababudaabudamu obakomyawo obwongo yes obakomyawo obwongo omuntu eyayise mu ntiisa eyo teyali badde na mukooti nga babujulizi kuba bingi byayogera kati ebitatuukiridde ekyokusooka bamubuuza bamukangakanga okitegeera ali mu environment gyatalabangako waliwo bataliyani z'abasirikale 2 abakutte emundu ng'olugalo luli ku trigger n'abali muleeya tobala nti empisa yokka gye bamuyisaamu muleetaawo n'obujulizi asobola okwofuta olwo omutemu yabadde aseka ng'onaawo obujulizi kubanga ye omutemu oli omutemu twali muyise serial killers planned serial killer yes lwaki mumuteekako kya planned yattanga atya abantu n'afuluma ate n'akomawo kuba bagamba siyaso yes yatta wa 2017 natta wa 2019 kati yasse 4 ate bona atta age ya wansi ate lwaki gamba nti planned omuntu abeera mu America nga yagenda wa myaka 19 abeera mu planned family bulungi oba mu planned state wayagalira waddira n'akola byakoze n'addayo okiwulira wayagalira waddira n'akola byakoze n'addayo ono omuntu tusobola n'okunoonyereza kuba mutaaga bafa batya bano abaafa Entebbe kubanga abantu oba batta baali balina obukugu ng'obwono abaana yabasiza biso
Mutaga bamutta bati bamukuba amasasi uli yajja na Bennett ono wa Smart House Mutaga yes wa Smart House yes hey gwe bagira bamuwalula atekemu ekigalo ku gate yes wa Smart House hey ne mukyala we babatta batya tebaba sabiso kati investigation police yatasobola gatta hey investigation police yatasobola gatta okugatta Mutaga kwono ku mutemu atambula ne Bennett yali ayogera luzungu nono yabadde ayogera luzungu aleba balufuwa ekyo kyanyiziza abantu ofuwo omutemu ofuwo ti oluzungu okimanyi omutemu ono talina lulimi lwa ggwanga lwonna lwamanyi wadde yokero wadde litalumanyi wadde Oluganda kuba talina lulimi lwa ggwanga lwamanyi nga lwe lwangu lw'okuyiga ayogera luzungu lwokka bana nenge jawo yes my lord nengamba omutemu kiki yasembe muyita my love towakana kana ne muyiseewo towakana ebyaddala nambe sikulimba sakawuli nade ne mailodi yasobedde gayegayirira nnyo omutemu okudda kansaazi ogenda tunuuliranga n'omulamuzi alinga awo okkuba omutemu wayino yitira ogikola olunaku lwa pleading anti no is not guilty nti yasooka n'amubuuza oli natamuddamu naddamu n'amubuuza oli nalyoka addamu kakati alinga neyanga mwegayira ebyo byonna tubitunuulire naye lwaki togatta wabeerawo yiso semwayi and police lwaki togatta doti za Mutaga n'ez'omutemu ono n'engeri obukugu omutemu oli bwe yayina obwajjisa kyali kyetagisa omuntu eyattedda ku bantu nobanye kyasesa yamuyise mairawo yes of course mwete mwaliwuliriza nnyo nze nawuliriza nnyo omutemu ono olufulala akatambula nogenda mu maaso kubanga onsobedde nambeera nawuliriza nnyo omutemu ono kakati dayasi njagala otunuulire ebintu bino byonna nga bitambula kati katusooke tukole ekisooka tubitemeteme amazima gali bitemeteme otuuke ku gundi y'emmotoka eno yabadde kuba reverse bagamba nti yatekuse ng'ate yabaddemu lights za reverse kati amazima gali nti bw'otunuulira omutemu ono ate ngenda kukubuulira waliwo omuntu atambulirako omwoyo gw'okufa buli omu yagamba nga gutambulira waabeera ng'era buli amulina anaafuna ekizibu oyo gy'ali kankuwa ekyokulabirako mu firimu gye bayita The Return of the Ghost waliwo girabyeko nedda efirimu eyo yazanyibwanga 29-28 omwami yagizanya bamuyita Chiwatalo Agu Sam Loko Efe ne Pete Edochi ba Nigeria kakati mu firimu eyo bamuyita Pete Edochi mu firimu eyo Chiwatalo Agu yali ayitibwa Edimondo nedinyanga ganda nnyo Edimondo yali ava okunywa omwenge malayika erimautingeza okunona omwoyo gw'omuntu yali ali mu kufuka n'agiraba ng'emuyitako n'agigamba gwe weyambaza ebintu ntolowooza sikulaba malayika ne yeewuunya nnyo omuntu wa bulijjo gikola ki obigira okumona omutamiivu kyeyava agibaka kyeyava emubaka n'egenda naye bwegenda naye yamutwala mulamba teyatwala mu muzimu gwe bwe mutwala omulamba ne bamugamba tetulina kutumako ono of course yatwala mwoyo gwe naye tetulina kutumako ono ddayo oleeta kutumiddwa ono muzzeeyo malayika neeraja na maaso ga Katonda nti mukama wange ono andabye ate teri muntu wakunsi asobola kundaba naye ono andabye n'amugamba nti muzzeeyo era bwe yamukomyawo yajja aweereddwa ekirabo nti kaalabye malayika ng'agenda n'omwoyo gw'omuntu malayika y'emagombe teri muntu agenda kuddamu kufa ku kyalo ekyo nga Edimondo si yamulabye nabulabako bupasi kati yabanga atudde awo n'alengera omuntu nga aliko enkofiira emmyufu ennene bweti naye nga tewali mulala agiraba yeka yagiraba kakati Edimondo bwagamba nti gwaddako okufa nga ku kyalo nawe kuyita emyaka egyo tekubaako afa paka ngomaze fa nkugambye ng'Edimondo yagambye togenda kufa n'ovuga eggaali n'ota emikono n'ogiyimirirako okero Edimondo ekkuba bukubi kigo okero Edimondo kakati tayimu yatuuka
Edmond n'akola essabo n'atuula muli business n'agamba sigenda kuddako alaba kufa ku bwereere kati nga abantu basimba layini buli ajja ateekawo ebiri amubulye dirwafa naye nga bayinza okujja ne baziba olunaku nga tewali afa naye nga Edmond gwalaba naga baaba gwagenda okuddako niwe wekwekanga mu nju wakiri oba oteekayo ettala akameza ne kateguka wakiri ekitole ky'emmere kikwokya era imu yalaba kabaka yali Peteodoki nga yagenda okuddako okufa n'agaana okukyogera kabaka n'amugamba ojja kwogera ddako okufa n'agamba mugobe ku kyalo n'agamba njogera ntya gyempologoma yegenda oggwa awatayogedde naye kabaka yagamba temutta Edmond ne baleeta abasawo ba buli kika naye era kabaka yafa naye enkofira yamala naye neyegobera Edmond nga yaddako kakati nona anaatira kakati bw'otunuulira firimu eyo osobola okumanya kyenkugamba nti waliwo omuntu atambulyako omwoyo gw'okufa nga waali wafa kakati bw'otunuulira akasajja kano ku bantu bekasse kali wali kasinika mannyo banayi kaseka n'abamateeka bamutunuulidde bakola ki balaba we bamubuuze mbe otekufuuwa obusungu obujjula abantu mailodi wamubuuza nti leero noyagala okutuula bwe batuuka n'okubuuza bannannyini baana nti abaana si bammwe kyekiraga nti bammwe omukazi yadde alina zirika naye bw'otunuulira ebintu ebyo byonna nga bitambula otuuka tayimu nga mu Uganda bwali etaazeemu ku pulezidenti alinga Amini ebyo ekisio tebyaliko kuwoza osa abantu muteeka kusaba kwini mukuba amasasi piriyodi kali n'omulala kale batte kati n'omulala kemettererwa tinjagala kuttayo kubanga buli of course kote zino bwe zijja mu bantu tulaba butya we banyigiriza abantu era tunyonyoka nnyo butya obulyako obuli mu makooti tutandika n'okumanya nti abalamuzi ne balooya baasoma kukumpanya ebintu kyovola abasalira omuntu omusango n'ogaana eddala kyaliwo nga bagamba nti Waiswa yali ku parade nga kwolwo musajja watu yali atute mu kyalo mu ddwaliro n'okubawo teyaliiwo naye nga bo bagamba nti kyekyo kyennyini bagamba okuwaayiriza mu kooti kyekisembayo okuba ekinene era bo abalamuzi tebakiramu buzibu mu kuwaayiriza ne balooya tebakiramu buzibu mu kukola tebakiramu buzibu mu kuwaayiriza ne waba amanye ekituufu kati amazima gali nti nze nalabye omusajja ono ng'awooza dayasi nawulidde bubi saagala kulimba era omwoyo gw'okufa okukatambulirako akasajja kano laba emmotoka wedde emabega nekwata omusajja ono wa movement ono gundi wa Piero on TV bangambye yali muvuzi wa boda nsimanyi nze nsinze mulaba nnyo nga avuma nnyo Waiswa avuma nnyo Kyagulanyi wensinze omulabira awo nange wenamulabisinze ate nze nesisanyuka kumenyekaako oba buvune bwonna bwalimu era kyanyize kubanga nze njagala nnyo abantu bayige naye babeere ne mwoyo ababuulirira nga tebayigidde ku bizibu ontegedde kyegamba nga tebayigidde ku biki nze toyinza kunsanga nga nkoze vidiyo nabadde mukambwe toyinza kunsanga nga nkoze vidiyo nze nga nsanyukira omuntu yenna afunye obuzibu oba movement oba wa DP oba wa NRM oba wa NUP oba ki nze nnyolwamu naabo otegera kyekugamba era nze sigenda kubeera mugwagwa kukolayo vidiyo yo n'obulamu bwange nga nkudaalira omuntu ali mu buzibu ndaba omuntu gwe basibye gwe nkudaalira wano mwajja muwanika ebikonde people power wano mwakoyo kati mubyogeramu kaaba yalina mubaso bayalagawa zonna zi vidiyo nga zakola okiwulira amazima gali nti omuntu olina okubeera n'amagezi agamala okumanya nti eno ensi tebayiyo ate nkya bw'ofuna ekizibu bantu bameka bagenda okunakuwalira bantu bameka bagenda okunakuwalira gwomanyi waliwo abantu abafa naye ngoba wa movement oba waki nga talina bbala ku bantu abantu ne banyiiga abantu ne badakola ne bagamba ne bagayibambi at least yandibadde ye
nakiraba ku gundi baby rest in peace Abiriga buli omu ya kati Sabiriga yekka sente kibadde na buzibu omugenzi Kaweesi yes ye muntu eyaluma buli muntu owa government atali wa government nga temiri belaji kuli ya government naye Kaweesi nze ye musirikale yekka gwe nali mmanyi eyajjanga bakiseka nga beekalakaasa najja ne patrol ng'ejjudde n'agivaako n'ayingira yekka mu katale wakiseka nalaba oli akokize nabuga kati okokinze yaki namulabako emirundi okutali gumwegira abakwestioninga kati tegasoma okubyeyo ku kino lwaki okubayo teyagazi nze nakuduumidde owuliddeko ekiragiro kyange naye nga abantu balaba Kaweesi nga yingidde wakiseka era ndooza kibaba bamutta yali muganzi nnyo abantu balaba Kaweesi nga yingidde wakiseka buli omu n'asooka nga muwummuzeemu nekirumira kati njagala otunuulira ekirumira nekirumira okuganja kwe yali aganja kyokka nga yali anoonya bayaaye gw'omanyi kirumira twali enamboole najja nalabikako ku mulyango yayitawo buyisi buli mubbi omusazi w'ensawo n'anoonya waayita ng'owulya bagamba ate kirumira tenkanekaze oba nekirumira nze oba toleeta Kaweesi Kaweesi yali mulungi ddala yali mulungi naye nekirumira kyova olaba yali muyizi we okitegeera kyova olaba yali muyizi we nti omusomesa nekiyatendeka omwana kyali kirungi bonna bali mu ttaka yes tewali bantu bali perfect but era ngenda kubuulira Kaweesi gundi abantu beyayisangamu amaaso bonna kirumira nga bali misanga abo bagulana mu time eyo yonna Kaweesi yamutalizanga mpaka lwe bamutta kati buddira omusirikale omulungi ng'oyo n'atuuka okufa mu bintu by'ekyeyonoonero okitegeera wabula ababi bano abatategeera na kutegeera bo ne basigala nga batudde bayinaayina n'olatuuka okuliizoninga omusirikale n'omugamba munne kino kiriwo ekiti ng'omusirikale ayogera Luchina nze agamba wacha wewe waliwo omusajja wa ekibuyaawo waliwo omwami wa traffic ayinza okuba yagikulira simanyi oba yagikulira ate luvuga Land Cruiser naye musajja mutegeevu nnyo omanyi omuntu ategeera osanga omusajja oyo ku kkubo ng'ali mukola mirimu gye era oyo omusajja gwolaba emmotoka gye bagaa nti giteeke wabbali ndidi ebeetaaga eba esaanidde okuteekebwa wabbali ati kyo bayita service awuliriza annyonnyolwa era olaba ye ng'ali n'abasirikale be aba atambula walaba omusirikale ng'alemedde nnyo ku mmotoka n'atuukawo akoze eki n'awuliriza balaba nga kiri mayina n'agamba muleka agende no mwebali omusajja akwata emmotoka ng'emmotoka esaanidde okukwatibwa nali ne muzeeyo tusanga omusajja mayinja 3 nga bano bakuruutu bayisa bubi abantu gayi yajja n'atuuka we twali of course bino face zaffe zirabika ennyo najja n'agamba abo no balabika bali mu komanida temubiteekayo wamma nze siri bwentyo of course senga tulina ng'omusajja w'ekibuyaawo namusanga nambole ku mupiira senga tulina omusajja wa traffic abasirikale nga balinga omusajja oyo akulira traffic y'ekibuye senga Uganda nnungi nnyo tekijasoboka nambeemu anti omulungi ab'omu kati nga bamuli emabega balinga 10 nga babi senga Uganda nnungi olaba omuntu akola omulimu gwe obulungi nga tagambye nti osooka ompe ssente nga tagambye nti kikuba abasirikale abasinga obungi basimba ku nguzi nga tagirowooza nako ngulaba ye ali ku bibye Juli si bino mbusooka ompeeyo ogende era ye wasala okutamutagamba muleka agende abamuliraanye obusungu buujula obbatta bagamba naye ono kiki si bino ompa mmeka ogende era ye obadde ogamba ki okoze ki akoze avuze ate genda okitereeze muleka agende ako akantu kali mumayina kati abantu bwe batyo gye bali naye nze nkubuulira mu musango guno gwonna ogw'omusajja ono ndaba looya w'omusajja ono afuba nnyo okujja ku musajja ono omusango era gwe mulimu gwabwe naye amazima gali nti gavumenti yalikozesezaamu naye kyembuuza ekyo kibuuza era mba nkyagamba nti bamukuba amasasi abanga abagira balindako kubanga omusajja ono oba otunuulidde okutta kwenze ndabanga ekitali kigendererwa ki ngaye omuntu ndabanga ayina mission era ne gwagikolera era ndabanga waliwo ensonga nze okusooka ekintu kimina kye mwayogera nambeemu bwe twali tukola emboozi mu kati nagamba lwaki tebaamu eliminate nze immediately mwena ne muŋŋamba nti si kituufu kuba tulina okumanya abamukola ki
naye nze engeri gye bakuttemu omusango Nambeemu sisuubira nti tujja kulabayo omuntu omulala yenna gwatulopera nti ono sikisuubira n'olunaku mpaka omusango guwedde engeri gye bakuttemu omusango tewaliwo force yonna emuteereddwako nti tubulye bookola nabo tewaliwo force yonna eraga nti nno owaayo ekigendererwa kyo kyali ki ebintu byo ate era nawaanaba waakufa ajja kufa nabo ajja kufa kimugunyu kubanga alina essuubi nti agenda biwona okitegeera kitegeeza bano bamuwadde essuubi newaaba yali alina baakolera bamuwadde essuubi nti ogenda kubiwona agenda nabo wano ku mutima basale lumu so nze nakirabe ne ŋŋamba nze sikitegeera anyway ngera kubagamba abasha Rome Interior Collections basangibwa awo ku Electro Plaza mu Kiyembe bakugamba nti ebintu byonna ebya interior babirina akina carpets curtains obuntu obugendako curtains oyagala beautifying ennyumba yo munda interior oyagala beautifying oba oyina edduuka lyo oyagala libeere nga lirabika bulungi oyina omuzigo oyagala gulabike bulungi ofiisi erabike bulungi ebya interior bakugamba Basharomu Interior Collections bali mu basement B28 mu basement gwe kasotuuka mu Kiyembe Electro Plaza gweyingira mu basement gena ku dduuka 28 bano bamaze emyaka egiwera 10 nga bali mu service muve ku bana abajja ne beesudusiri abajjo bano emyaka egisukka mu 10 nga bali mu service bakugamba ekintu bakinamu obumanyirivu genda bajja nakugamba nti sokera genda tulambule site nti ne kale eri mu nyumba bwoba eno zoyagala tukyuseemu wano kala tutekemu zigenda ku nyuma ne ono bwo yagala kukyusa kateni ndala eno kale jagenda ne kateni zino bweziti kati so interior yo bagikukolera omugenyi n'akyalewo kanga tayagala vaawo ogoba mugobe n'omugambo wa igenda kewammwe gwe kenyini nga oli gy'olaze ne weesunga okudda ewaka ogambe bane kazire waka ntuleko kewange so si kuva waka ate n'okeeseza mu bbaala waka nodda kukyusa noddayo ng'owulya ka interior ka smell the looks the beauty so bakugamba aba showroom interior collection ebyo byonna babikolako bulungi nnyo nebanga bitambula bulungi abali affordable price yakuteesa yanseko buseko ng'ekintu kitereera nga tubeera n'amaka amalungi amasanyufu nga n'omwana bw'abeera mu banagamba mmwe obudde bugenze kanzireko ewaka tubene apeomu n'amaka amasanyufu obeere n'amaka amasanyufu okitegedde so Nambeemu kaakati twabadde tuli awo tukyali mu musango gwa mwana ne zireeta aba anti-pornography committee nevaayo mu kuvaayo ebintu bingi bye yalabye okukolako essaawa eno yagambye essaawa newunyeza nyo wenalabye nga yavuddeyo omanyi bulijjo simenti weeri ndabye nagirabye eggulu egwa mu ministry ya ethics nkugambye integrity and integrity nagirabye eggulu kuba wabeerawo anti-pornography committee ku baana abasasanyiza obutambi mwami Balamu n'atuuka n'obayitako mu ofiisi ye tevangayoko bweba tevangayoko ku bintu bye tulabye oda wagikubirako endulu n'ogamba bannange ku bintu ebigenda mu maaso bweba evuddeyo ku luno naye laba beeviiriddeyo Gloria Bugi ye baagambye bamwagala ku byonna byonna ebyakoleddwa baagala Gloria Bugi yakolawa pornography ayina obwafulumako emabegako bwafuluma emabegako ddala nno emyaka girimu 2 ate waliwo obupya waliwo n'omusibe wadde wali ku poliisi ku CPS babakoze ekyabo bamuta dda namulaba nakola n'akantu ng'aseka babeera ne bagamba wabula ate kamalo babuulira ekizibu kino kankibabuulira olwaleero naffe aboogera ku bintu ebyo tetumanyi bwe tuyimiridde omanyi lwaki omanyi ti abo abantu b'amaanyi ennyo omanyi ti nanyina omuwala yagenda ku poliisi okuwaabira muwala munne nti abadde ayagala musiyaga ate ne bamusiba busibi nti yatambuza ebisiyaga omuwala Davicom badde basiisa okumuvunaana ki kwogera katambya ku kyasibya Davicom kitegeeza bayina amaanyi agasukka ku getulaba wano agasukka ku getulaba okusiba omuntu ule gye wakola ki we bamwagala ate naddala CPS eyo okutuuka ng'olipotinga musiyazi obanga agenze ku ofiisi yaabwe nkugamba ebigambo bino oli teyagenda kuzira bamuterekawo paka ku moto yes era ne bavaayo okugenda ng'olipotinga omusiyazi ku CPS
wekanga bakabye gwe wekanga gwe basibye simanyi oba waliwo ki naye kyonna kye bavuga kyamaanyi kati kamala okubuulira kino nebesi bagenda giggala anti kimwendako nze bukyambawo singira nko mu besti nange ate nsubira kufa nga sijingiddeemu ati bagiggadde onogiyingira muddi bukyambawo sijingirangako nsubira kufa nga sijingiddeemu naye nyimanyi weebeera mpitawo ne ŋŋamba yingi kitegeeza abantu abagenda munda muli be boonoonefu yes kubanga besti terina ku kkubo nti eryawo ku kkubo kale abagendamu be bano nange ebibeeramu mpulira biki biwulire naye kitegeeza abagendayo be baki be boonoonefu bwe kibanga besti erina obutambi bwe yatadde obuli ku mitimbagano bwe kiba bwekiro nga talina butambi bwe yatadde obuli ku mitimbagano lwaki bali abapornographe biki tebasooka balina butambi buli ku mitimbagano ye bo bategera batya ebibeerayo nabo bagendayo lwaki tebasooka balina ku mitimbagano bagende ku hearsay I know kubanga besti nze njiraba n'ebibeerayo mbiwulira naye sigigendangamu ate sirigigendamu anti kati olaba nambeemu olaba ekya besti bwe tugenda mu penal code mulimu gundi chapter ndoza 120 eyogera ku bya prostitution kati erinamu bu subsections bwogera ku procuring earning money okuva mu bya prostitution ogona musango procuring ne brothels kati best hotel tujja gitwalira mu kika kya brothels ekuŋŋaaniro lyabaki yabamalaya so kati bo kwe basinze ne bagamba nti wamu eyo section naye ate nze ngenda kukubuulira sigamba nti mpagira best asigiwagira nze siwagira abantu bonna bakola mize mibi sina logu bwe mpagira naye batusookere bano abayonoona abaana bafensiyo nange eraba ababuta geminabo bababake ngoba okasuse bangi mu kigaali wogamba ababuta kubanga agenda kugamba kubanga bano ababuta babalaki kituufu babuta babalaki bwomala okubawaka tulabayo n'abuta abalala katandika okwemulugunya nti ono abiri oba tabirya nga tunalaba kabuta ekituufu kwonoona n'abalala tandikako at least twemulugunye naye nga tetulabye kati tubanoonyezaawo mu kwemulugunya naye bano ababuteeka mu public nti bya bulijjo abo tubabake kakati ne mwami besti naye tumutunulemu tumubake oluvannyuma bw'aba tasobola kutereeza bbaalaye naye akole ki akwatibwe kubanga bye banyumyako nze nabuuza omusajja ne mugamba mukwano gwange nangamba gumanyi kibeera ku besti ne mukazi sinza kugendayo nangamba laba noono omanyi ab'ebitiibwa babeerayo ne mugamba siganye bayinza okuba bamaanyi balina ofisi ez'amaanyi naye bwe bansanga nga nfuluma besti nga bagamba nvaawa era mbagamba nnonye eki naye gye baagala okuggala okimanyi nti yatuukako ne mu palamenti nga waliwo aba MP abagamba mbuno bakolewo n'ekikuŋŋaaniro nakati yabadde yeeyogeza lwako munnamawulire yamutajetinze n'agimuteekamu bayitayo bagimutagetiza okitegera yabadde yeeyogeza tebalina kyasiba mukola kubanga obwonoonefu obubadde awo ne babadde boogerako senga bakimukola dda nze simanyi kibaayo naye owulira emboozi naye emboozi nga nkambwe anyway naye nga ngera kubagamba aba Jots Herbal Products bakugamba nti we bali okubanga obulamu bwo babutereeza olina fibroids omukyala yenna nga fibroids zikutawaanya olina ebizimba mu nabaana mu nseke ofuna early miscarriages mbuto zivaamu luba lwakagendamu ne luvaamu so bakugamba aba Jots ebyo byonna babikolako nobanga obulamu bwo butambula bulungi nnyo so walwa olina prostate enlargement enaku zino mungi mu basajja yes prostate enlargement kuliko signs zino buli dakiika oba ofukaafuka omusulo mutono naye nga buli dakiika ogenda emanju genda bakukebere obulwadde buba obulimu egulations yo tejja bulungi genda bakukebere so genda consultation bagikola so back cleansing waliwo cleansing y'abakyala n'ey'abaami
nobanga omisuwa yo gyonna gyetadde. So abajots bakugamba nti ebyo byonna baba bagenda kubikolako. Gundi main secret bakalina agendako bakakuwe obeere nga naawe ensonga z'omusengo ozitereeza bulungi nnyo. Cancer, ulcers, so babayita bajots nabazisimu poziro kujja kubanga obalaba bulungi nnyo. Ebintu bitambule bulungi nnyo. Sula Motors kure motoka ennungi ezakabi ezikuwa eddembe genda Bulaya komawo tusangibwa Makindye. Sula Motors we bali okubanga buli kimu bakikola bulungi nnyo ku kigambo ekikolagana n'emmotoka driving. Togana kudamula mu nkuba olw'okuba osonda sente za nnyumba genda ogula emmotoka ewa Sula Motors kino kyo kiveewo. Namba emu ebintu by'okwekalakasa wabitegeddeko? Nga biwulidde. Wabiwulidde? Wategedde ekijja nti si muntu? Gwe kikiisa ofunye ssente okuva ebweru ne zitegera nti zigenda kufandinga ekintu kyo nti owaaye twabalabye bakuba emiggo katubaweeyo kutuzinga mwalabye nga bakaba nabiwulidde. Tetukyayagala ssente ziva bwa abroad. Toseka ate nga ngenda kugamba ebigambo bino Uganda 70% eyimiriddewo ku ssente ziva bweru. Families naye dayasi abantu mwina kye mutalaba era kankimannyonnyola olwaleero. Omanyi nti slave trade yalina amateeka? Yeyina. Naye okimanyi amateeka g'aba slave trade ge gakomawo kati mu Uganda? Gatya. Toyinza kukimanya kankikunnyonnyole bulungi ojja kitegeera. Omanyi abazungu baleeta wano emmwanyi omulembe gw'abafuzi b'amatwale. Omanyi badduka batanga kuli mmwanyi ne bazigagawala ng'ate abazungu bazibagulako. Abazungu tanga baziteekamu obubadi. Ettaka okuli emmwanyi olina odisasulira. Eggali lyo? Oliweera omusolo. Ne baleeta omusolo gw'omutwe. Ne batala omusolo olwo gwali gwaki? Kati ebyo byonna baleeta emisolo 3 kwali kwavuwaza bantu nageza kubateeka mu order. Olwali etteeka lye baleeta dayasikirizo bagaana eno gye bayita Kyagulanyi Amendment Bill oba Act. Batidde buti kuteekako kiri kisooka kyo stroke NUP. Kyagulanyi Amendment Act stroke NUP. Twaba meza iPod ezakola campaign bazijjawa. Yaba diaspora babasondera. Katubateekeko ekkomo. Toyingize nga milioni sukabira mu myezi 12. Okitagedde? Dasaya. Nga mukyali muteeka liri ery'ebizimbe biwe emisolo. Simanyi pulaani okuzimba na biki era waliwo biverifyinga. Abasuubuzi badduse mu busuubuzi bagenze mu kuzimba. Naye babalumbyeyo babavuwalizeyo kubanga bakizudde ate bagaggawalirayo. Eyo tuvuddeyo twetoloola empola mpola nkulage abaana abakubi ba ssente abazinoonya abazijja ku bazungu badde bagaggawalira mu ngaggawala eyo nabo bakutema. Toyingize nga milioni sukabina okumala emyezi 12 gwe mwaka mirimu gyo bazizingama. Buli woyingiza ssente zonna onaagenda kwa Ministry of noziclearing yani bamanyi ozijjeewa era gozijjeeko muyita otya. Senga bana akizuula ng'okolagana n'omugwira mu ngeri y'okuwa ssente onaasibwanga emyaka babasalidde emyaka 12 obeera omu emyaka 2. Webeera mu gurupu era nabo emyaka 2 naye endasi ndowooza yeekyukamu kinoomu biliyoni 2 as a group biliyoni 4. Ekiwulira kakati njagala otunuulire bampadde miliyoni 2 ng'onsasuza biliyoni 4. Kitegeeza bateekawo ne ssente ezitasoboka kuba bakimanyi teryaziina era banunye bakusibira kuba bakimanyi teryazikola ki abo ogenze kusibira aziina. Kakati ne babateekako bani abatera okulaga obutali bumativu bwabwe bweru w'eggwanga? opposition. Oyo anaakikola oba weekalakaasa zero buvumaganyizza eggwanga obeera omu lino etteeka baalireeta dda naye amawanga galina era amawanga mabi kankusomera agaliina North Korea
Russia erina. Kazakhstan, Algeria. Abalina bonna babi. Teri balina balungi. Era buli nsi mwe lirimu. Buli nsi omuli etteeka lino yabannakyemalira. Lino etteeka liyamba bannakyemalira okwenyereza mu buyinza. Era liyamba bannakyemalira okubanga okuziba omumwa ku bantu baayo bafuke bannantagambwako. Nti noba olikola vidiyo ng'oli Dubai bw'olijja bali kuvunaana gwa treason. Sasula biliyoni 2. Oba sibwe emyaka emeka kati embeera eyo gye tuyimiriddeko. Kakati kuvaayo ng'ogenda mu lino etteeka terina njawulo na baserevu trade. Ne baserevu trade nga basuubula bajjajjaffe baakola etteeka mwe basuubulira abaddu. Mbuli ddungi nnyo mu kusuubula abantu okubatwala mu bumbula. Kakati lino etteeka ly'abasuubuzi b'abaddu okutufugira mu nsi yaffe obumbula nga tosobola kwogera ng'abayogera balina kuba bo. Mulimu eddala okuwakanya enteekateeka ya gavumenti. Yes. Nalihulidde. Osasula biliyoni 2 oba okusiba emyaka 2. Omanyi kye bayita okuwakanya enteekateeka ya gavumenti wekibeera? Tugenda yisa wano oluguudo naye tujja mu poloti tujja kusasula. Bwogeza nti munsasule sijja kuvaawo leeta biliyoni 2 siwa n'emyaka emeka. Abalina okusasula ate nga gwe ino basasula. Okitegedde kye ggamba? Myaka 2 ogenda ovaayo oluguudo lukaddiye n'okukaddiwa. Kakati senga okuwakanya enteekateeka ya gavumenti okugamba nti byabakama otegese bubi akalulu. Naliwulidde. Mubanga afutyanka. Okuwakanya enteekateeka ya gavumenti kwekulangirira opiyo. Simanyi okero mu Busiro South nga Charles yawangudde. Okubanga ab'emulugunya nga muli kutale ssente Wakiso n'ogamba nti Fabrice si yawangudde Mutebi yabadde awangudde. Owakanyiza enteekateeka ya gavumenti. Beta biliyoni 2 sizirina yingira. Okitegeera? Okuwakanya enteekateeka ya gavumenti ye drone okujja okukwata abantu ne mubuza mumutwalawa. Naawe ogenda. Nga n'abamukwata tebalina nsonga lwaki bamukwata. Leeta biliyoni 2 oba asiba emyaka 2. Enteekateeka ya gavumenti. Ezo biliyoni 2 bagenda zikusaba. Okuwakanya enteekateeka ya gavumenti. Okuwakanya enteekateeka ya gavumenti kwe kugamba nti bannange budget mugisoma. Naye ebingi bya kibbi. Okuwakanya enteekateeka ya gavumenti kugamba nti eriwo akateeka 1.3 trillion. Naye ekizimbe ekiriwo wali baddewo mapeera 10. Gwe bakabbirawo. Owakanya enteekateeka ya gavumenti. Kati enteekateeka ya gavumenti bweto bwekola ki? Nze Dasikamulo okubuulira. Lino etteeka bbi nnyo. Era baba bali kukusa kati mu kufa kw'abaana bano. Era nabo tweraliikirirawo. Lwaki etteeka bbi bwe liti? Bali kukusa ate batuteereddewo enduulu z'akasajja. Ne Kyankwanzi bamukukusa mu miliyoni 10 ezaweereddwa ababaka eKyankwanzi. Bandi banga babawadde kuyisa tteeka lino. Gwongoloza kwe kuba siri nolyoka ne myaka 7. Okitegedde. Kuba gundi yagenze ku X ye eno nga tukyakaya n'akasajja n'agenda Minister wa Justice n'agenda ku X n'agamba we tuyingira Parliament amendment gye tusookerako ya myaka 7. Kati kyetuliko kati olwaleero kyekyo kye bayita sengavudde mu ngazzeemu. Naye kitegeeza ki? Sengavudde mu ngazzeemu. Nti wali we tubadde tuli wabadde wanyiga. Naye ate we tuze wookya. Sengavudde mu ngazzeemu. Ekiwulira? We tuzze wookya. Nti amateeka ge baleeta kati ate makamba gagasa famire emu, gagasa oludda lumu, gagasa ekibiina kimu. Ate bagenda kwongerako ne ku babaka. Jjukira. Mpugambe ge tuleeta gonna gagasa. Mu making sure abaka bebongerako bonna baaki either obeera independent ng'oli NRM lini oba obeera wa NRM. Tugenda babaka 6. Okimanyi ekyo? Babadde 329. Tugenda mu 6. Naye bagenda kufuuka oba 5. Badde ku 5 29. Naye bagenda kufuuka ngoba 5 oba mmeka. Nkugambe tugenda mu 6.
ng'ozannya n'okuzannya. Kakati So kyankwanzira ate tezannya. Kati etteeka njagala omanye nti lirina mugaso muganda wange ekyo kiyiga okuba na leero. Era etteeka eryo ffe terina kye lituyamba. Liyamba famire emu, liyamba ekibiina kimu, liyamba abantu ba mulundi naye ng'ate linyigiriza abasinga obungi. Yes. So ekyokuba nti erituyamba naye ate lireeta ate nno ngenda kubuulira n'ababaka bagenda odiise bagenda tema mutiko batudde bulungi nnyo kabaliyise okakase. Omanyi ngenda kubuulira olaba gavumenti eringa kamese ekuluma we kufuuyirira gw'olya kati kunyonyogera kumbe ebigere babikolokota. baliyise walabe kituufu. Anyway nga gitumaliriza owuliddeko ebivudde mu kooti ki emakindye eyani eyansambya leero bapiyalinze mbalabye nga bagenda sinabiwulira bapiyalinze leero mbalabye nga bagenda ekituufu sinabiwulira naye ndowooza ekiro kyonna bakitakwawukana kusayininga bintu byakwawukana. waliwo kyaganya oteekako mukono kambuuze bw'osayininga ngamba ne byolina buli omu agaba ne bya munne si bwe kiri ndoza waliwo kyaganya oteekako omukono tugabana ate waliwo obuzibu anti eneewuuba gye beewuubayo kitegeeza waliwo kyaganya okuteekako sigiriki naye ekisembayo Roger yakubye omulanga wamulabye agukuba after naye nze nga sinagenda wala ni manager team Roger in and out two way. Roger yakoze ate Roger yakubye omulanga nina n'ensonga bbiri nze no siri team Roger naye nze ndi manager ndi team kituufu nze ndi team Roger nze mba ku kituufu kati ekituufu so kompitiremu nkubuulire ekituufu ekiri labayo Spice yakoze oluyimba ne Crystal Panda. Abantu bano ababiri Crystal Panda bamubuuza ku Bruno K n'agamba akiri okunkuba essasi okufa naye nze Bruno K bye natuukako naye sirisobola. Owookubiri Spice okwawukana kya buntu ogutali musango naye ate omuntu omwe kokolotuuka ku ekyo baba balina kye yakkola wakiri onkuba essasi kuba Spice bamubuuzizza okukola ne Shiba kolabo oba okukuba essasi n'agamba ekyo tekinkubya ssasi waba ali ready nga kolabo tugikola. Ekyo naye Spice awe yaweredde n'agamba mwe mwalabye eby'emmotoka gye baakuba ebyo biwero nagendako okuyimba nga bampangidde abavubuka ku kyalo banzite omwana yakasuka ecupa ngaegerako kuba ku mutwe kanyama wange ne yeeteeka ne bamukuba ecupa ne tuyingira mu mmotoka okutaasa obulamu n'okugijjawo bagenda batukuba kanyama agenda okututuukako nga yenna tumuddusa mu ddwaliro ng'atonnya ne bamubuuza nti eyakola ebyokusala amalodi era y'omu n'agamba nze mundekete munjogeza bingi omuntu kasita akola akabanga agambye byeba kambuze ekibuuzo mbuuza yabaddukako ati abaali beetegese yalina bakanyama bangi yayina omuggo era gwe baakuba kati ate abeetegese n'abaddukako ati tokuba mu accusation bituli mu accusation ya mukazi anti mbuuza bano beetegeka bajje bakube Spice ng'amaze n'oyimba ng'ate bangi abamu nga bali mu maaso bamu kuba cupa ekibinja yalina kanyama omu n'abaddukako atya kanyama yamukasuka era kanyama we bakuba kanyama okutuuka okwagala okufa Spice ye n'abeeramu anti motoka bagisimula ne badduka ng'agamba driver yangwa tebanzitira wano akati abakazi abanoonya nnyo bukadi bwa sympathy kati nze ngenda kukubuulira amazima gali nti Kayemba gundi oyo manager Roger yakola ebitundu nga 9 kulamba Spice kukula kwa Spice okubeera bwatyo kugagawala kwa Spice okubeera bwatyo ebitundu nga 9 of course ngenda kukubuulira kati gano ge mazima manager Roger yatuguzanga kapa makadeya chechi endongo teyaliiwo naye ng'agitusibako yes yajipikanga bupisi kukokanga nambe mtu yagera ku muyimbi wange bulungi nnyo era manager Roger enemboze n'agenda okuggwa nga badde wa Spice ngesimo bayakubidde dda bulungi nnyo nambeemu ate biki byokola bulaza era ogenda okudda oluddako ng'oyogera birala leka naawe leka nti Spice wayogeranga ne Roger emirundi emeka aya kati nze ngenda kubuulira kyakakatanga ku buli DJ okuzanya ennyimba za Spice zaziwulira nga bazizanya
nga manager ajamba muri awo mubala obala acho bakololo bagwanga yayingidde wodda buli manager ira ku DJ box buli manager tava ku H2O owayi ku nyimba zange era ngo wa ku manager Lodja ogawa kankuba omusajja nava muchokoba wakamula amweno ngo mulaba awalala Lodja ya pika spice mu ngeri gyesinza na kunyonyola abantu okula kwa spice okubeera bwato na Lodja akinamu emikono ebitundu 9 yeah true naye bali bazze okujjawo spice okujjawo Lodja bali basobola okuzanya spice obukodyo abo bonna okumulaga nti Lodja ye mubi taina kyagattako awo otuuse tata kuwongera baina ekyokuteekateeka okukuba spice oba ku stage oba mukubira emmotoka ku Salama Road n'abaali batuta spice bakisobola bulungi okumulaga nti Lodja yakikoze kubanga Lodja simulagajjavu to the extent nti baali bayinza okubeera mu bugugulano ate n'ateekawo embeera ekuba spice era nga bajja lowooza yeye yadde wali yakola interview nemulano ne bayakabye bukaala ontegera kye nkugamba Lodja simulagajjavu to the extent nti bali mu bugugulano ne spice kyokka ate n'ateekawo embeera ekuba spice okitegeera automatically ku Lodja gwe mmanyi era abaakimanyi bajja gamba ki yeye amazima gali nti ngenda kubuulira gano ge mazima agatakaawa Lodja yakola buli kimu spice okufuuka bwatyo ne lwakuba abayimbi b'e Uganda tewali agreement zimala zibanywevu ebintu ebisinga obungi mu bikola Basseruganda era kyovula babe batuuka bo gye balaga batera okusuula abalala ne bayitawo nze ku lwange ng'omuntu saagala kulimba spice simwinako buzibu nange simwinako buzibu ne Lodja simwinako buzibu talina kye yali ankoze naye ffenna okubeera ku spice ntugamba waffe ki ekyasinga okuleeta ekyo kiyitibwa manager Lodja bulungi nnyo nga taweza wiiki nama nga takubidde at least bwe nyimba za spice ezuuli abazizanyawa kati otambula mabaala kati nkugambe wa kakati olwawo n'okuluwulira kati wayagala n'okulwerabira olwerabira tukigeza okimanyi hit ya spice nze gye nasembayo owulira nga kweri yali sirira ejjula nagikolamu ne concert okitegeera kakati zino endala zonna ezizzeeko toziwulira ne wabaddewo internal conflicts ne Lodja ne wabadde akyaliwo nga bakola ki okimanyi Lodja yawukana ne spice naye nga Lodja tayagala kuwulira ng'onyuma ku spice nga onati amanyi bayinza okuddamu ngera akutangira ojjukira oba nali nvaawa wali ogeze kuziika nokubira nga tokwata nankubira nangamba gamba nambemu akwate simu yange njogere naye nali sigenza nakuziika nali nva Kiboga mu campaign nujjukira yankubira essimu ekiro wona nga ndi Kiboga naye nga nayogedde ku spice baki zijjukira nankubira nga tuli mu kutambula nga lwaki tova ku muyimbi wange naye nga bayawukana dda neŋŋamba bwedde ankubira naye nga sagala mukwata naye kaleka mukwate naye nga bayawukana dda Lodja yaŋŋamba ebigambo wesonyiwa omukazi wesonyiwe spice togeza naye ng'olaba afera naye nga ffe tumanyi ekiri munda era nali mumanyifu omutima naye nga naye mwana Lodja mutuufu ng'ayagala nnyo spice ofaaki ng'ayagala nnyo abeere bulungi ng'olaba kufa kwonna kwateekawo spice abeere buki bulungi naye ng'ebyo byonna twabitegeera dda ffe okiwulira kakati time we yatuuse eno gyeri abulaali obulumi Lodja bw'alina nange nandibadde nabo bwali tulise n'okaaba yes naye nze kye ne mbuuza omukyala lwaki ayogera ebigambo bino after ate era nze saagala kulimba spice waba talina busimu ku manager Lodja kati tunuulira abakazi bagenda empola bwaba talina busimu ku manager Lodja obukosi spice teyalivuddeyo newaali baddeyo kitalina wadde moral authority eyogera ebigambo ebisatu wadde ebibiri ku Lodja ate olumala naweweta naga era kyeki kyewagambye ekyemmese ekuluma efuuyirira nama nagamba nze tetwayawukana bubi era simuyinaako buzibu asooka n'akulaga obubi bwe n'akulaga we yali agenda omutta n'amala nagamba tetwayawukana mu bubi okiwulira kati nze mu ttiimu zina ebbiri luno olutalo luna olugenda mu maaso kalube lulungi oba lubi
nze ndi timu Roger all the way through kuva ku day one era nagamba ne ngamba waliwo concert yawo gye baateekamu serempitirivu manager Roger akutta abantu obujega bonna yali Lugogo eya stage amatiri bona stage yatwala sene eno stage okumanya Roger yali stage ye yasibya Rita dance okwogera bitagatta kakati bwebanga manager Roger yakwata abantu bonna obujega ku lw'omuyimbi era esiko walinga mu concert eyo yali ogu Spice yekka abalala bonna bagendera mbiwobe esiko walinga yali ogu Spice ye yaliko omuyimbi we ali waggulu emutadde ku top kakati bw'otunuulira manager bw'atyo manager ateekawo embeera yonna ku lw'omuyimbi we obutatuukibwako kizibu n'ovaayo n'ogamba yali mubi ate ng'oggyeko ekyo nti ne Roger yajja ayinamu ku ssente okimanyi Roger senga yatambula ne Opafambo ne Green Daddy nga bwe yabayina kubanga ndowooza yasooka ku taabo okubaka Spice si bwe kyali yataza Bafana wama yatabafana bano along the way n'ayagala abayambeko n'ayagala abayambeko yatabafana okubaka Spice omanyi pesi Bafana gye yaliko by then nzijukira okimanyi manager yo senga ne Bafana senga ali wala kubanga Bafana si muntu mwefuuzi nzijukira yali kawashi ku Panamera nga ino mukyaza ku Urban naye baalinda Bafana atuuke kawashi loketandike Roger yamuyina nkolaganyeko nnyo naye banga ddene oyo Bafana muntu mulamu si mwefuuzi gwolaba alinga apakunkana alinga akola ki naye wa kigambo ki bw'aba gambye kino kyakola kuba by then Kyamagalo yali corporate manager nga yamufunira naye kakati bw'otunuulira Bafana pesi gye yaliko ebiseera ebyo n'otunuulira bwe yakwatira kuba Opafambo ne Green Daddy pesi gye baliko ebiseera ebyo n'otunuulira bakwatire Spice pesi gye yamutaddeko kikakatako era kinnyonnyola buli kimu nti manager Roger manager mulungi amazima gali nti eyavuga Spice yonna kubanga Spice yakola ekizibu yaguddewo ne company yasanyinze n'omuyimbi yafuna omusajja Spice oba omwami gwe yafuna oba yajjanga manager obanga mwami naye yajjanga omwami obanga manager obanga ki kyolina okumanya nti ate yali mukwano gwa mulabe wa Roger balinateekawo obukodyo bwonna ogoba Roger mu muzannyo era kye baakola bali baleke yali mulabe we yali mukwano gwa mulabe wa Roger kituufu kyoyo baali balina oteekawo emizannyo gyonna ate era ne mulabe wa Roger just kufuna mukakwasa yali ayagala n'omuyimbi bamukwasa okujja Roger mu muzannyo akyo kikyasinga n'okutegula Spice ng'agamba ke bampa Don ate ngenda kuba wakati kati Roger oba yavaawo oba yakola ki kyonna gyali nze mbadde nsaba Spice yakoze Prime takola nnyo interview kwani ku Roger ng'oluyimba luno luyina otambula takola nnyo wabangambye oluyimba olwo mbadde musaba busabi manager yali yalugaana kubanga bw'anajja okukola interview ku Roger ayinza obutamuddamu naye ffe tujja muddamu ate bajja namukubamu ebituli ebigenda omuleetera okukola ki ffe tujja muddamu kati interview za Roger azireke atambuze kayimba kubanga buli wanaazikola ffe tujja tula mu interview ze tunnyonnyole tugambe nti kino kijja kita kino kijja kita era wanaba omutuufu kali wano Spice ye mutuufu wano Roger ye mutuufu kubanga nze ndi tiimu mazima naye era tumuyambekera tumulangireko Spice yaggulawo label already akasayiningayo omuyimbi omu bagita Prime naye mwali Prime label endowooza kiri awo ekyo naye kuliko ekigambo Prime kati Spice mwali ng'omuyimbi yakulira then yasayinizeyo omuwala mwali oba mulenzi something like that so Ronnie producer Ronnie yenteekateeka yazirimu okunoonya bali mu kuwandiikira muwala nnyimba kati omwami ka business yakamuteereddewo n'agamba tugenda kuteekamu sente mu label so ebyakulema okukola ng'olina Roger obikole Spice takyaswatuuka waggulu kusinga we yalina Roger nga tumaliriza walabe Chosen Beki yakoze ki Chosen Beki tewamulabye yatuyiyeemu yabadde ali ku interview n'atugamba embaga yamuwuuba yalina lubuto lw'abalongo n'afuna misikale gino wasigalawo omwana omwera omulongo omu yavaamu era agenda zaala ogwo toseka
oyo mwana Chizeni Beki alisala ebisinga obungi bandayogera nnyo ebintu mu kusaaga ate saaga Chizeni Beki ng'omuntu ka comedian bambi kinjagala okatunuulire kakati ebisale ambe Chizeni Beki yabadde serious anti Chizeni Beki abeera serious n'ayogera ekigambo era mu lubita inamu bwe ng'olaba face eri serious ne Chizeni Beki ng'akantu ka comedian era ndowooza interview kalabe tegenda tabula nekamanyi kigendo gitamuzaze mbadde saagirabye nafudde ka comedian we kabeera kitawe egaali bweyakola obusonosolo ku mukolo nambuza kati taata ebyokola biki yalo yagala akole ki naga yeewuunya nambuza kati taata ebyokola biki Chizeni Beki bo bwe bamuwa empale ya muntu wa fuuti 6 ne bagiwa omuntu wa fuuti 3 bali basobera akole ki empale yali ngambe mu musaasire bambi yali amanyi agenda kuzaala balongo era ki yali amanyi kati ayinamu omwana omu mu lubiri era sekajja teweesunga abamukomedi wako kaveeko ayina mwogu naye musabira Katonda bambi asuluke bulungi bw'abanga ayinayo essanyu eyo gyali tewali mutawaana kuba n'amiri gyali n'ayina essanyu nze njagala nnyo abantu abaawukana bwe batonosigala nga basanyufu toyinza kwogera ku Beki amiri n'abulamu mbadde ku bya miscarriage Beki tosobola mwogerako amiri n'abulamu sekajja n'abulamu kituufu okitegedde kituufu tebasobola bulamu kakati bwe baba bayina essanyu sekajja misezi sekajja ng'ayina essanyu ne sekajja n'oli omukulu amiri narcissist kati nze olunaku lwesaketa kwerabira ku Chizeni Beki buli lunaku lwe bakeera nga batadde shiba ku ntandaalo simanyi omusajja n'akwata ka vidiyo n'akateekayo ng'alina ejjafa amwekukutiza nange mulina nafa ninga muno Chizeni Beki mulaba edduka awali ebyononese waateeka agala nnyo komedi wako obukozi Chizeni Beki yalina kuba muzanyi wa komedi kanyumira komedi kati ezo kuba namuso bambi nze musabira Katonda asumuluke bulungi bambi ayina olubuto saagala mwogerako nnyo bigambo no yayi kyeyogeredde ekirungi nsaba Katonda amu okusumuluka okulungi bagende mu maaso n'obulamu famire yaabwe yes kigambo nga mwakitanze kijajamya nnyo buli ddakiika happy kati ekyasinga okununuma ku kigambo ekyo omukazi yakiwamba nga mpulye bagamba mami yape nga ndowooza yiye yenyini kumba ate ape omu ya musajja omukyala yajja n'agiwamba nga oyinza ogamba yiye ape yatandikira mu kazigo ka fuuti 2 bwe yagejja ne bagiwamba yatandika online kankweyo yatandika ape omu omuvubuka oyo yali akola ku Koloni Japan katwe olaba wali biwafisi eri waggulu yes ng'eyo gy'ateeka ebintu bye naye nga si bya mutindo nnyo kakati ng'atunda online yokka ng'aderivalinga kakati gundi n'avaawo n'agenda n'apangisa walinga Katwe ku Equity Bank opposite awo kakati yasooka n'apangisa akakubo bwe kati kakuubo ng'olwo ebintu abigirira online kati ye gundi nakola akaduka ak'okubiri wa Koloni Japan akali emanga naye oluvannyuma ate n'akavaamu n'amugamba owaayi jangu wano ono n'akaddamu n'ajja ebintu byali n'owagu n'akola ki baali nno bakolagana luvannyuma nnyo nga ziwano nga Kakumba bwe yasanga n'omukyalo oyo bwe yali akolera beekwana ono n'ayingira muno bw'ayingira muno ate n'ateekawo embeera ejjawo enkolagana wakati we naani ne Crown ne bavaawo okudda we bakola ki bali kati wawulya ekigambo ape omu kikulowoozesa nti era wawulya yawasa omusajja nenga ndowooza omusajja bamuwasa bambi omusajja yali yeekolera edduuka liri kakati naye omanyi nti bulandi ate eri ku mukazi boyo abakazi bano balaba edduka obeere bulungi omanyi nti bulandi ya mukyala era bw'oyogera ekigambo nti ape omu mukazi ekijja mu bwongo obwo omukazi n'omusajja tekijja nga kikimaki naye ng'okimanyi nti edduuka lya mukulu teyaggwa yaggwa